Atamato ebyomukulu Muhoozi Gamuwedde tebinnaggwa, bannamateeka beeyongedde omusimbira zina Kakongo, tojja fugga ggwanga lya Uganda. Ate kyaddaaki mwatu bannamateeka bavuddeyo ne baba ng'ate bawandika bbaluwa enkambwe nga bajolekeza Ministry ey'ebyokwerinda era nga bajolekeza omukyala omuwandiisi ow'enkalakalira mu Ministry eno. Omukyala amanyiddwa nga Rosette Byengoma era ng'ebbaluwa eno enkambwe yavuddeyo nga esaba omukyala ono ebiwandiiko eby'enjawulo ebikwata ku Muhoozi Gamuwedde. Mu biwandiiko bino bye basabye mulimu engeri Muhoozi gye yayingiramu ate amajje n'ebikwata ku ngeri gye yatendekebwamu mu majje n'ebibadde ebirala kwe basinziira okubanga ate mwattu babuuza y'engeri omukulu ono gy'azze akuzibwa mu majje mu ngeri eyayiriiri ng'era essaawa zino y'omu ku bajje eno ayina emmunyeenye ttaano asinga obuto mu majje ag'ensi yonna. Era mu mbeera eyo nagamba ku mukutu obeera ku PROJOURN Media video soka ogilikinge ate mwatunga bulijjo ntumire ku bantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain tubagamba muli big nnyo. Bannamateeka bano beeyongedde ogenda mu maaso ate mwatu ne bateeka omukyalo ono omuwandiisi w'enkalakalira naddala Ministry y'ebyokwerinda ne bamuteeka ku bunkenke ne bamugamba oyina tuwa lipoota eraga obuzaale obw'omukulu Muhoozi obutuufu n'ebifo mwe yazaalira oluvannyuma ate okuba nti waliwo embeera eraga nti omukulu ono Muhoozi kigambibwa okuba nti bamuzaalira mu ggwanga erya Tanzania nga bazadde be bali mu buwangwanguse era n'olwekyo tasobola ate mwatu okusinziira ku bo bagamba oyo omukulu abatalina kwesimbawo mu ggwanga erya Uganda abasi wa buzaalibwa wano. Ate ng'era bannamateeka bano basinzidde ku lukiiko olumu olwali saidi za wali mu Ankole omukyala amanyiddwa nga Winnie Byanyima ng'ono omukyala wa Dr. Kizza Besigye lwe yavaayo n'abuuza ti bwabulwa ekibuuzo ekyali ekikambwe yavaayo n'amugamba nti lwaki oyingiza omwana wo mu Muhoozi Gamuwedde Ba mu majje era ti bwabulwa teyali mu binaayanukula n'agamba nti ate mwatu Muhoozi ate ekyoyina okumanya nti yesi musirikale oba si mujasi wa ggwanga ate ye wa LDU abakuma ebyalo. Yagambye omukulu ono baloya bano bavudde ne bagamba nti baagala okumanya owa LDU engeri gy'afuukamu ate generali owa UPDF. Ndowooza owulira ensonga za Muhoozi zino tezinnaggwa buli lukya wabaayo abakulu abateekawo Nakakongo balabira ddala nga Muhoozi tasobola kufuga ggwanga lino erya Uganda byonna bye baplanning okukola ate mwatu waliwo n'abavuddeyo ne bagamba nti nedda naffe tugenda kukola buli ekisoboka okubanga ate tumulinnya ku nfeete aleme kulinnya ku ntebe eyo mpozi ng'ate bakozesezza emmundu. Ku mukutu PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda na gamba video soka nga ojilikinge osubscribinge gwe omupya then tusobola kubanga tweyongerayo.